Olunaku lw'eggulo twakulaze mwana muwala Namata Aisha nga addukidde mu kkooti asobole okufuna obwenkanya olw'okutulugunyizibwa kwa mutuusibwa k'omukama we yamuyira Kkamulali mu Mbugo. Wabula omulamuzi n'abalagira bakomewo olunaku olwaleero. Nga amutulugunya ate okutulugunya ne kuvaamu okumukosa engeri gy'ali nti yabaddemu n'olubuto. Enkya ya leero tubukeereza nkokola okutuuka ku kkooti wakisa okusobola okufuna ensala y'omulamuzi ku musango guno. Wabula tekisobose oluvannyuma lw'omulamuzi okugwongerayo okutuusa ng'ennaku z'omwezi 26 omwezi guno oluvannyuma lw'avunaanibwa okugwegaana. Tubaddeko wano kkooti ne babasomera emisango abavunaanyizibwa era ne bagyegaana ne babarimandinga mpaka ng'ennaku z'omwezi 26 omwezi guno wetunaddamu okubeerako mu kkooti. Ye Namata Aisha agambibwa okuyirwa Kkamulali mu Mbugo bwe tumubuuzizza bw'awulira ng'alabye ku mukyalo ono ate ne yeegaana eby'okumuyira Kkamulali mu Mbugo. Mu nnaku ennyingi atuzzeemu bw'ati. Natuusa mu kkooti tunuulidde omukyalo era ne mpulira ekintu nga kinyiga ku mutima. Omukyalo kuba bye bamubuuzizza byonna abyewakanya obwewakanyi naye nsaba abalwanirira eddembe ly'abakyala bannyambeko nsobole okufuna obwenkanya. Wabula ye munnamateeka wa Namata Aisha omwami Nahabwe Precious amugumiza nti agenda kufuna obwenkanya mu musango we guno olw'ensonga nti atuuse mu kkooti era n'abalwanirizi b'eddembe bangi bagenda kumulwanirira. Engeri emisango gye gikwatiddwamu wano engeri poliisi gye gikutemu ne kkooti tusuubira nti obwenkanya ajja bufuna ate tukubiriza n'abantu nti abasobola abalwanirizi b'eddembe abasobola okuvaayo ne bamulwanirirako baba basobola okujja ne bayingirawo ne balaba nti afuna okuyambibwa be kikwatako kyonna abalaba nti basobola okuyambako ku mukyalo ono n'alaba nti afuna obwenkanya kubanga oli yazza emisango naye ng'olaba nti tali remorseful oba tamenyeseeko mu mutima. Munnamateeka ono era agambye nti wadde Nakalema agambibwa okutulugunya munna alabika nga ye omusanyufu mu ngeri gye yeeyisaamu olw'ekikola kye yakola munne wabula amateeka ga kumukyusa era n'ategeeza nti Nakalema waakuvunaanibwa omusango gukozesa ekintu eky'obulabe n'atulugunya omuntu singa omusango guno gumala ne gumukka mu vvi. Erirwanyisa kuba lye tuyita anti-torture act erirwanyisa ebikolwa by'okutulugunya naye kino tokyabadde nti simple torture gendere ino ogamba nti plain torture. Okusooka babadde bamuguddeko omusango gwa tocha nene tugamba nedda kino kyali kya nkizo mu netugamba nti era omuwabi wa gavumenti n'atuwuliriza n'akyusaamuko ku mpaaba ne bakyusa emisango ne gifuula aggravated tocha. Ono akomekkereza ng'asaba obuyambi obw'enjawulo gamba ng'obw'ensimbi okusobola okujjanja bannamata mpozi n'okkubira abalwanirizi b'eddembe ab'enjawulo omulanga baveeyo bavumirirwe ebikola ekikanga kino ebitulugunya eddembe ly'obuntu. Obuyambi bwa bika bibiri financial assistance ate n'obuyambi obwa services nga waliwo bannamateeka abalala basobola okujja ne bakyongerako ne bagezaako ne bongeramu okulwanirira eddembe ly'obuntu bajje bayingirewo oba bakikondeeminge waliwo obuyambi abalala basobola okuvaayo ne bayisunga statements ne bagamba nti kino ekikolwa mukazi kye yakola munne tukivumirira obuyambi bwa bwanjawulo yenna asobola okuvaayo n'obuyambi bwonna bwa buli bwanirizibwa. Amos Kasirye, Haruna Luwangula, Delta TV ya Masukuru. Bilira, era tusaba nti abantu bakiyige bakikomye.